withdrawing. These people didn't know how can this man, because every decision in politics is purposeful. Every decision in politics is purposeful. What was the purpose of withdrawing the case? People would see it. What does he want to achieve? Has he been bored? Has he sensed defeat? Yati kankubulira nabo bakola ensobi nabaga nti we have cases omusango gwa semwogerere ne Kayira gwe bawaabira gavumenti y'Obote nti lwejibwako mu bukyanga luwulira Kirunda yaga nti Chief Justice akuvemu Wambuzi court sat ne bagenda mu recess ne bakomawo. A court does not operate on politics. Wambuzi has no veto. It is going to be heard by different judges. Owinyeddolo yakola lugezigezi n'alyoka ateekawo obusungu n'akolaki ne bamukuba n'aleka nga bamulisiza n'addukayo. Kale nkugamba ti nze nali naba ebintu bino maze okubyasseesinga. That's why that band of abusing Bobi Wine nagigaana ato saagiyingiramu. Nali manyi nti abusing Bobi Wine kanoni era nababuuza nakyogererawo nti Bobi Wine tasobola kuwangula Museveni naye nababuuza ti oba enkoko ekookolimira omulwadde lwaki enkoko eyo si gye basalako omutwe lwaki bagikunyuulako byoya ne baga ti bakusasula byoya enkoko eyogera kookolima babbala mu byoya fulufiga byoya mayinja byoya because this man did not set up an organized structure. Slogan muzimu people power. Ojikola eki slogan ojikola ki nembaga slogans are dangerous. Ku Bush yaleta slogan ekuba Ali Gore and Clinton, they came together, they should go together. Slogan kila kintu kinawezekana kwa Kenya bila Moi yakuba Moi buli kimu kisoboka Kenya nga Moi avuddeko. Slogan Germany baleta Shuruda eri chancellor wa Germany yawasa abakazi basatu. All of the three women can't be wrong. Slogan. Never joke with the slogan. People power. Slogan. Aina structure. Kani mwali mulwanyisa jata aina structure. Akasola akatenda bulako okatuzo oti omugwa. Otia. NRM yaina slogan. Abali. Yeje na slogan. NRM yaina. Kayati Balaam nagenda awaba tisologani ajiwabidde people power nafuna ekibiina nembabuza ekibiina mumanyi process y'okulangira ekibiina that party belonged to NRM. It was registered by NRM supporters. There are over 30 small parties. They know when to use them. They were set up by Chiyonga Ngali political national political one. They are under the patron wabo Yerugunda. Chairman wabo Yamanya Mushe. How did this small party that was started by NRM people find its way to Bobi Wine? How do you, to get to chair to organize a delegates conference, you must advertise 14 days, which they did in a New Vision, a government newspaper. Who detected that there is a small party that wants to change leadership and have a man who is desperately looking for a party? Intelligence yaliwa. Intelligence liko wapi? President agenda okulioralizing nga ekibiina bakiregistarinze. Nagwawo ekyo. Electoral Commission. Nagwawo ekyo. Era nze Bobi Wine yankubira essimu sanga 12. Muganda wange, akati nina ekibiina. Konze kali ssebo. Mbadde nja kukirigesalinga gye bujjeeyo naye nsoze okukirigesalinga kati waliwo ebizibuzibu mu maaso eyo. Omanyi what these people don't know? Bo bakimanyi. When you talk to Mirundi is a human being. Mirundi bw'oba toyagala akubattule tooko tulimu. Bwekye bamanyi. Nti Mirundi tayina ye tayagala arrogance. You come to me with your arrogance. Bidde abaana bano. I'm arrogant like you. Bobi agamba atya ndi akiwandisiza kogwe ne muganga nti okay
kati ate bagenda balaba omwana nga agenzeeyo bo tebategeera sinze namusindikayo. They defied me. Wamugamba gende mwena ali munaganda. Banyiga the way he was treated. My family is divided. Banyiga the way he was. Umusajja mange bali bamucha nga munsasula ebyo bamawule kunjo. Omuntu alakasase. Embwa balabye kembwa namuje basula kujirikiti naddukayo. Bali omusajja yakwata embwa. Nakiteeka erusazi yajje goba mmotoka. Me to be slow no musimanyi ba advisors gwe ngo tuta 5 billion ngozitwala odemo njogera. I'm arrogant, very arrogant. Omwana ali omuntu ali arrogant ayagala sente. Tayina kyayagala. Sente nzagala because the money, but you cannot give me food in the toilet. No jiria. Ninjiria. Enjalezo we kuluma. Mane nkumalawo. Bejjo buza mwenda. Akubolere. Katukomoka tunonyo tandikirawo. Buza mwenda akubuli bwembetenta. Bwembetenta. Bwenkuba. Bwendikateera. Sajja. Sina lugambo. Tego nakubuli kwolo nakyogera nti bugweni ankubita. No. Sikyogera. But sometime n'abazungu bwe bali bayina ebbanga libalirizinga ebyama byabo nga tebikyalina makulu. Yes, see, I'm talking about the past. Kata mu 8 mu 7 ya protesting 2021 America ye protesting. Yes. Yes. Wede bera zenga kati abagalo sikira Museveni bali ba criminals. Yes. Babalabisiza. Tibayinza kukkiriza ggwanga lino to be taken over by criminals. Bamulise. Nyombi. Abalamuzi ba Uganda. Bakola batya ruling ku case etabaddeyo etawuliddwa nakuwulirwa. Nange natuuleyo n'ekyebuza nenga kati bano bawa ruling awabajjemu enta. Which means teguwuliddwa tegukoze ekikata hosa zenki. Bali badde baga nti he wasted our time, he must be fined this money. Oba the law is clear on this. If one withdraws his petition, what are the repercussions? But they went on declaring Museveni. Kisaki n'abirwaniramu. Kisaki yalirwanya atya nga tebasaze judgment. Sembabuulira nze omwana namubala ne mubala wonna. Namubala nabala Bobi Wine. Yafunye abakulembeze. Tolaba president yatudde n'abagunzi ne bakoordinators ba the negotiation. Bobi Wine bamwewaguddeku. Batudde naye. Yes. Museveni yatudde n'abagunzi n'abanuufu leaders. Bavudde n'obukadde bwabwe 10 mu their meeting again. Uyu munsi n'abakubu ovuma Abamerika bali Abamerika balina objectives zaabwe baagala nga bwe bashapinga Kenya ne wataddayo violence n'akaluka 2026 tekajja kuba mu violence. I'm telling you. Kibashapinga kati 207 bakola ekintu kyekimu ku Kenya.
koowa ne bali omunsi bo bali mu kuvuma aha n'ofuna opondo agasete agenda mu America ngankimayo ki ate lwaki okayini omuzikiri omudala gw'embizi lwaki anti alwanirira ddembe lya buntu embizi yeetaaga eddembe lyayo eddembe ly'obubisi edderiba lya buntu eddembe ly'obubisi obubisi bwetaaga eddembe lyabwe ery'obwebange tekikwatako then why do you make a noise hey wabuuzizza father agamba nti obupiira bw'oku ddwaliro lyawo bufunda nnyo father atalina interest nti sister ya complained nti kondomu z'abakazi zisiiwa kiba kitegeeza sisita yava ku kirayiro gwe abo bajogenga ne travel ban yali abasajja bagezi everybody is panicking and they will shape these people once they are punished they will not do these things in 2026 this is what the Americans want. tewerabira chill up eno kyekuyambako bwayagala okutambula obulungi kuboda ne taxi n'emmotoka zino ezabuyonjo osobola okukola ssente gwa n'emmotoka special ng'ogenze n'odownloadinga chill up ne bakutambuza mu mbeera eterina buzibu bwonna naawe ayagala okutambulira mu mbeera ennungi noonya chill up bw'oba boda oba wa special bakubireko ku 075M 006 3M5 075M 006 3M5 oba ogende wali ku Adonai Plaza ezzana omanye ebisingawo aba Heartland International Tours and Travel of Canada nga bali wamu ne M-Cafe Tours and Travel Agency mu Uganda bategese agricultural tours bategese okulambula kw'ebyobulimi e Canada mu mwezi gwa August paka November bagendagenda Manitoba bagendagenda Niagara Brandon Austin Agricultural Museum newala wangi kakati olina okubuukinga ng'oyogerako nabo ku 0705 834 077 waliwo ne 0775 876 203 bali wali ku Zaina Baziza Emporium tukyagenda mu maaso n'enteekateeka sima imaamuwo mwebale nnyakadde kasigaddeyo katono okumaliriza omwezi guno kakati kino kyekiseera kyolina okukoleramu omulimu omunene tuyambeko kuba imaamu baffe n'abaziinyi amakanzu tugabagulire ebyokulya basobole okuba nga embeera ekyukako mu mwezi guno kyolina okukola kuweereza kikiri mu busobozi bwo ng'oyita ku ssimu 0773 24 685 ne 0706 74 67 waliwo naffe aba Fresh Mind International bakutegeeza emirimu giri gy'aba cleaners ba security guards abaana basobola okukola mu office babaita ba office tea girls ne boys mugenda kukolera Abu Dhabi Doha ne Qatar bakubire ku ssimu eno ofune ebyokukola 0704 23M 665 0704 23M 665 sometimes gemaka g'ebinyuma ku TV yo ate ng'osobola okugisasula mu bbeeyi eyo show z'abaana telenovas n'ebyemizannyo
upgrading bouquet bafuna ka decoder ka portable ku mitwalo 39 zokka osobola okubanga ensonga zitambulira ddala bulungi. Prestige margarine sayadi omutega ku mugaati awomesa emigaati nawe bakery obunkozeseza okwekkiriza kinene nnyo n'okufuna amagoba mangi musange mu dduuka ne supermarket ekuli okumpi. Then ne banaffe aba Build Max Hardware bakutegeeza towankawanka buli kizimbisibwa kyonna supermarket hardware yeeyo sementi mitayimbwa misumaali mfaliso tank n'ebirala basange wano Old Kampala ku Rashid Kamis Road ebusega bali awo ku Shell Masaka Road ne Wampewo Gaza Road bakubire ku 070 16 Build Max Hardware supermarket ebizimbisibwa mu Uganda. Ndi ne Mwami Tamale Mivumu kakati nkugamba era mu kyovala banze mbagamba nti kasodira radio yo n'ogitta kakati ngenda balekera recording programu yaffe ey'olwomukaaga baali bagibulira nga bagitebeetinga kwe babeere nakati kwe bali ziri ze baayonona tebakyaliyo baddukayo they don't expect anything. That's what they do after destroying you. Nabaga nti Obote yasomanga mu Nansi nga tasoma the people nga manyi bya people bya bulimba. Kakati akatabo kange kano nabagamba scientific elections nabaga nti egundi abadifeting emwena alema tebasobola genda mu opposition ne babeerayo. Nabagamba nti finally if one serves under a regime until he or she is dismissed, such a person is as guilty as the leader himself. Dr. Besigye served in powerful positions of government until he was sacked. In fact, it was on Katebe. Mugisha Muntu was a former commander for 9 years. And Henry Tumukunde was a powerful security minister. The lack of fundamental reasons for departure affects defectors in 2 ways. Kasita Museveni yagoba nga bagenda okugoba mu kabineti zisafu bwekitegeeza tugeze omwana alidde emmere n'agimala ku sowaani abakuse ate ati akuse alekawo kakati bwe you have waited to be sacked by Museveni ate ogamba oti anti to fight Museveni after you were sacking. Yes, you are no longer virgin. People fear to entrust their future with such a people, for they lack any ideological difference from that of the leader in power. The people further believe that their morals of the regime, since others tend to return the way Elia Kategaya did. Abantu bano tebayinza kukkiriza muntu abadde na Museveni n'amuddukako ne bamuwa obuye ne bamuwagira. No, kuba balabye abakomawo aboogedde biyitirivu ennyo. Tekakatunula oyo musajja nga Kazinda. Kazinda was yours to fight the first lady in the prime minister's office. Kazinda came to me at night kuganina olugambo naye njogera soogererawo ne mu Europe ne mu America ebyama bivaayo oluvannyuma kati how does it affect these things? I speak things after some time nga tebikyalina relevance. Naye olwaleero ye Mbabazi ateesa kukomawo naye Kazinda ne maama we yazibya amaaso tamuyambye kumugjayo. But there was a battle in the prime minister's office. Bali bagala kujjamu Bigirimana to support the first lady. Kazinda was caught up in the fracas. Naye ye Mbabazi bw'akomawo ayogeddeko ku Kazinda tebanaye Kazinda. Government can withdraw those cases against Kazinda. Naye Kazinda kye tubagamba, you were pawn in a chess game. Wolufiiramu. Ako kamwenda kagaye nti Abaganda kondo. Nkakube kadduke. Nkugamba. Furthermore, Museveni introduced a unique political system that doesn't accommodate discrimination and harassment. As Dr. Besigye claims is rigged in elections, since FDC candidates win under the same system and take up offices. Abanupu, banabagandi gundi bugweni agabamuppa. Abanupu bagenda kulayira. I will not be surprised if Nupu splits into two with a group that negotiates with Museveni.
I not be surprised. I not be surprised. Because Nupu was a vehicle to elections. Musajja agala bubaka bwa parliament. Musajja agala bwa minister. Musajja nga Kalevu. Alwanidde obwa president ne bumulema Kalevu. Kalevu kakati naafuna ne bamuyita Kalevu. Tiyangobere minisita wa Agriculture nga Kalevu agaana. Mpuuga eyali emmengo azunga bw'ati nga pendulum. N'omugamba enkya nti jangu mu gavumenti n'agaana. Ati abeerako former minister. N'ogaana mulindyamu. Tinamulindyamu aganya obwa minister. There is no person who cannot work with Museveni. Ebyo Nambukadde agasimanyagira nobody can tell muntu Museveni gwe yali awadde mulimu because nobody is fighting Museveni. These are calls for attention. Omwana akaba bamuwe ebbeere. Teri kuba nawabwa minister mu Nuupu njagala okubole. Ani ayita Museveni all of these MPs want Museveni to officiate at their weddings and the functions. When is he bad? Nti Museveni agula abantu abawa ssente abagenda mu parliament mugenda kulya zaani Lukwago Gundi Kampala State Authority is under the total control of the president. That's why I'm calling him to reign on oyo mukazi Kisaka akwata abayaaye n'abatwala bakuba abantu mu obwino nga tamanyi nti ate banoonya bakuyiwa mu kibuga. Museveni should reign on Kisaka. Oli gundi yena mukubana yekweka nakubana mugwanya ne yekweka yekwesi. Sense mukubana osigala waggulu. Since the opposition access national coffers and see no much difference between those in power and opposition, it reduces the urge to take power through violent means. Opposition, leader of opposition when facilities afuna. Omanyi ngande ekimusudde eddalo ekimwetakuza. Chief Whip omanyi sente zafuna badde alina billioni nga 10. Atambula ne mukazi we atambudde ensaaji mazeewo. Nti yavuma Museveni. Omuganda akugamba nti emmese ekusekerera. Emmese egenda neraba omummonde neegulumako. Kati ate neyekwekweya emabega waago. Kati bw'ojja ate oluma osala wano we yalumye neeseka. Tekagenda boona nnuga amannyo ate nandi obunyo. Kakati, what do you reject it? Lukwago is a mupaka of Museveni because state authority is under the total control of Museveni. Museveni governs it through delegation. Kakati Lukwago fights. Nina wembera we walinanye Lukwago. Newe yalwala. He was addressing rallies a day, 100. Bavudde Kawempe, bavudde Ludawa. He is fighting to become Mpaka in Museveni's Gundi authority. Era biina meya yafunye emmotoka abo opposition bafunye nnyo mu gavumenti eno bakusasira bafuna buli kimu. What did they give me? What did they give me? Kiki kye bampa tubimanyi tewali kugamba majority of Ugandans do not depend on government jobs. They don't depend on government jobs for handouts, but on their own funding in the informal sector. As long as the informal sector is protected from the mafia, people see no reason for violence. More so, when the population produces enough and cheap food, it is not likely to experience political uprisings. This explains why Dr. Besigye's work at work crusade failed. He was attacking workplaces which angered the population. Yabesende bamukuba emiggo naye bano abalumbi obutale omukazi Kisaka n'ateeka obwino ku bunge. Kayongo tebamwagala. Ye Museveni yafuna 90%. Naye waliwo abatamwagala. Nagenda asokolayo ssente okutabula bantu. N'atabula ab'e Nakasero. N'atabula abaawa. Ne muddire abasajja abakinjaaji. Mbwe ennyama erimu faludoni. Omukinjaaji akwata ate ennyama. Ekale kuba bagitwala bweru. Amata ne mugayingiramu. Ssente za COVID ne muzibba. Ne mulumba ennyanja ne mugitabaala. Ne mufuuka mukasa. Ne mubba ennuuni. Mubba amaato g'abantu. Izo ne Museveni abantu bamwagala nnyo. Ejjuugu lya mwiri ng'ani abakkiriza okukwata pawa wano. Afuta Museveni. Bayika mu luguudo ne babaasa emitwe. Mbagamba. Until recently, the opposition in Uganda believed that pressure from
kakati kantuuke wano. Alarming similarities between 1980 and 2021. Yes, nababuulira nti akalumu koonoonye mugenda kuddayo mu 1980 nkugamba. The 1980 elections were preceded by a wave of insecurity that was intended to intimidate the opposition. Many opposition candidates were arrested. Prominent among them was Sam Kalega Njuba before he fled to the bush. Njuba was picked from a rally at the current Constitution Square and arrested for days. Upon his release, he joined the UPM and later fled to the bush together with his wife, Margaret Njuba. Njuba bamujja ku Constitution Square nga bwendi mu kinaana. Simugere n'atwaswalinga nti agenda kudda. Museveni n'amukolera entegeka using his influence as vice chairman of the military commission n'amugjayo. Njuba n'agenda mu UPM. Because Simugere failed. He couldn't. The Killer Squad introduced a bus which later came to be known as Mpawa Talikaba, meaning everyone would grieve. Medical doctors at Mulago Hospital were targeted. Obote's cousin, again Adoko, Musakena Adoko, Nechon, who at that time had joined the Democratic Party. Many opposition supporters were coerced to join UPC to save their lives. It was this political situation which forced the DP to ignore calls of extending the 19 elections. Nze nali sabanga ku bbaani ya poliisi egaana muntu gwogera nkirabye mu bano nga balwanyisa pologulaamu zange. Mu 1980 Nechoni bamuteekako bbaani nga tayogera nti yavumanga Obote nga atuwubira bububizi poliisi. Ne bateekawo wave of insecurity. Waliwo basi nga bagiyita Mpawa Talikaba. Kakati Abangereza baatuma Kanyehamba asinkana aba DP Nairobi okulonda kweyongereyo ne bagaana. Balowooza nti akolera ba UPC. They refused to go to Nairobi in 1980. Nga babataddeko insecurity nga ene muwaddire DP abantu bagiggwako. Nakugamba extending the elections meant extending the suffering of the people, leaders and supporters alike. The killings and detentions were intended to demonstrate the power and influence of UPC. Although the UPC blamed this on former army soldiers, the truth was that the perpetrators were elements in the army. For example, the bus, a bus bagitanga Mpawa Talikaba, yatambulanga essaawa 2 za kiro n'eyoola abantu yali ya gavumenti mu kinaana ng'abantu bebattira ku Nnabunya. Kiki Twekwekanga ng'era tugiwulira ng'eyita okukwata ku ssaawa 2. Kafiyu? Nga basi ekwata bukwasi bantu naye nga bagimanyi n'agivuga baali bamumanyi. Why didn't they ambush it at Nnabunya we yadampinganga emirambo ne batta abasawo emulamba. Binayisa najja ku Constitution Square n'aga nti I'm going to solve this issue of insecurity. I've dismissed Idi Amin from the army. Abantu batandika kutambula butambuzi. Neryo kaligamba ndese magnet egenda okusika emundu eziri mbatu nawe ogireko. The soldiers were killing people knew that Sergeant Magnet did not exist. Abantu bafa ku lukungana lwa Binayisa ate mukazi we yajja atamidde. Mobye mukazi wange wano. Mukazi wange mumobye. Ensi yonna yali erinda Binayisa abeeko kyakola. Wapi yagambwa agobya Amini mu maje eyadduka edda ng'oyita ojoka akulemye. There are times when a leader must top his government. There is a time when a leader must borrow the heads of his friends. Museveni needs to top his government. Musajja bwemita Fujimori. Fujimori yali musajja mu Japan n'agenda egende. South African country, South American country. Bagita batya. Peru. Ababbi bayitira mu government ye n'agyewambira. Bwana n'abasiba mu kkomera. Fujimori top his government. Bakati ne badduka bakasajja bonna abonoonye emirimu wano. Bakitutu abonoonye gundi. Kati Kitutu omanyi kye yakoze. Kitutu yategedde nti bakomyawo tuheyo mu board. Board n'agijjawo. N'akola instrument. Te board yevuddewo. Gundi reya ezeeyo mu ministry. Bano baleme kukwatibwa. Nagala bajjo. Nga gali ekireka. Gafuuza files. Is the woman there? Ngangalabo gwinti gafuuza files. No, now the remaining file is with the Nakalema. We must steal it. Museveni agagambye okukakwata.
Museveni akyabulamu ekyo. He must stop his government. Back to two. Tulebe ku basajja ku bakazi wano bali kabanga lyabadduka emisinda balala badduke. Abadduke Museveni must stop his government. Bw'atagitopolinga bajja mutopa. Kakati nkugamba nti dangerous signals before the 1980 elections nabino baabiddamu. Nakugamba the Electoral Commission of 1980 was appointed by Paulo Muwanga without even consulting stakeholders. Uganda was divided into 124 constituencies. However, the constituencies were not based on the population living in those areas as per the norm. UPC took advantage of gerrymandering and created various constituencies in areas they were sure they had support, such as Apache North, Apache East, Apache West, Apache. The whole of Buganda and the Busoga region, had 11 MPs. Mpigi district in Uganda, which included Mpigi, Butambala, and Wakiso today, had only 4 MPs. Kampala City had only 4 MPs. Interestingly, as elections approach, this election I'm talking about, as this election approaches, Cabinet under Nankabiro continued increasing in number of constituencies, obviously for support. Nobody watched them. Jinana Chali no one. Lwachi walaba nti kirimu alarming signals. Muwanga yagoba badde 18 on the eve of elections tiba DP who are going to be returning officers. These people also sacked other DCs towards election. Alarming signals. Now nze mpandiika. Abali bino kusaba bizinga kalu. Yayimba nti bizeemu tamale mirundi muzeeyi mu mugambe tebyamulwanya bizeemu ate muzeeyi akalulukako iwate kupadde n'ekiziko kya ssama n'omuntu tayirukirawo. What type of turning is this? Yaganti bizeemu oluvannyuma naganti ate teyakomawo kuŋŋamba nti kakati kyenakutuma tamale mirundi muzeeyi mu mugambe tebyamulwanya bizeemu ebyamulwanya bizeemu muzeeyi akalulu ka muzeeyi ndoza bamuwayo omutwe omulala. It is a political science principle that you cannot change from one extreme end of politics to the other except if it is divine. Nti Umaru yayingira obusiraamu, Saulo yafuuka Paulo. Divine. Naye mu politics you cannot change. Nti nze nkyanvume Museveni. Who will believe me? Nti oyinake weekoledde bidandi ate n'ovuganya Museveni. Kiriyo kimenyeewo. This is where they go wrong. People don't believe you. Anti nkubuulidde nti sinza ŋŋenda ewange ne neebaka as I did. Ne ŋŋenda n'ekyo. Naye cannot change. Kati zombi bwe bazikuba. Kakati mayinja zombi bwe bazikuba. Ennyimba zombi. Kakati nkugamba nti the current Electoral Commission aba UPC bayisamu 18 MPs unopposed through monkey tricks. Bajjawo ekidyeri ku kyoga ne basaba n'ab'MP tikiti z'omusolo. Ab'MP babakwatira mu kkubo. Gundi Mayengo bamukwatira mu Lwera. Kintu Musoke did not find his name there. Mu voters teyalonda. Gundi Kyangamacho bamuga nti agudde oluzungu. Kyangamacho. Professor of Makerere University. He failed the English proficiency test. Sebirumbi n'agiyita bamubuuza. What's your name? Nti Lwero South Constituency. Nti oyise nnyo. Bonga kye banoonya. Nti to deny UPM a reason to fight. Robert yagamba, if Museveni was rigged, he was not rigged by UPC. He was rigged by Kutesa. Does Kutesa belong to UPC? Kakati nkugamba nti the current Electoral Commission is facing credibility challenges, mainly from the conduct of its chairman, Justice Simon Byabakama. First and foremost, he is new in the job. The law requires that the commission should retire after organizing 2 elections. I think
This was intended to inject new blood in the commission, but it is wastage of experience. It would have been better for commissioners to retire after reaching the retirement age for civil service. This would ensure experience and continuity, because each election comes with its challenges and therefore requires experienced hands. Kati ate the most experienced person lwakojo bamugobayo on the eve of elections. Ate ngono novice, ate nga n'omukazi mukulu wa ssomero. Why don't you get competent people? I'm not against gender balancing, but get competent. And if I want a Muslim woman, and they are not competent Muslim women. If I want a Muganda, and they are not competent Baganda. Yes. Which tribe? If I want a side director from Munango, should I get, is there no competent Rangi woman? If side differs to solve murders, does she solve the murders of Langu? Tikakati, Shemulesire, Ogambo Otia, nti emotoka yakagolo yatomera eriwa omusiru yalaze kajibwe kati gate che obati yatomera kuyingira mu gate ate bamukuba bati amasasi ngo defense ali munda oba nga kagolo yali n'abaana baliwa omulambo nga gwakawesa twagula ba mu motoka guliwa omulambo gwakagolo guliwa mu motoka nge motoka bajja bajigoba kagolo yali fuye ngombe waliwo abumwira n'abafuwe ngombe walaba ko omulambo gwakagolo mu moshari. Is because you don't use capable people. About reasoning. Omuntu wa reasoning abeeranga kapa. Eriye messe kusuka enjeru n'omusayime kugombawo beba fe. Eriye messe kusuka enjeru. Notamanya. Ekyo mbadde nkugamba. Sibaba America baleeta Bobi Wine. Ne bagala kutestinga emmesse. Sajja yatestinga kapa ye n'esavinga abagenyi n'ekola ki. Naye omunne bwe yayita. Yajja ne mubaga yajja ne messe. Kapa ngemaze okusavinga amagezi ekoze kasa yasula emmesse amagezi ga kapa gonna ge yakoze ku bagenyi gaggwamu neddayo ku original gundi yaayo. The Americans brought Bobi Wine. Ne bamubaleetere embooko neevaayo faalu neevaayo okuba otya omuntu kwerekeza commission nominated person. Chairman of the commission, how could we nominate a barefooted man? Yes, Erankugam. Ntibia Bakama. In addition to being a novice in elections management, Justice Biabakama has a bad record. He was involved in a futile attempt to malign Dr. Kizza Besigye in a rape case which flopped. No lawyer or DPP could charge Besigye or any other person with rape based on evidence collected 2 years earlier. Rape and defilement cases depend on fresh evidence. The important ingredients in such cases are forceful penetration, bruises in case there is a struggle, or semen stuck inside the woman, the victim. This cannot be established after 2 years, and that's why rape victims are advised not to bathe. The case, therefore, was a holding charge intended to embarrass Dr. Besigye and deny him ample time to campaign. Kakati Besigye lwaki opposition lwasirika nga babaleetedde afaanana bw'atyo. It was in their interest. Wouldn't they raise this issue? The man was a DPP and charged Besigye with the rape case 2 years before, after. Abeera te chairman w'electoral commission ne basirika. Abalasha waliwo omusajja nga muyita Kurt Waldheim yali secretary general wa UN ng'ava Austria. Abalasha ne bategeera nti yali nazi bamubulakameerenganga ngali lekazi bula yabulakameerinze ntagali. Ebintu byamaze muggwako nti ebintu byamaze muggwako. Yogera ayogera nze yogera sema yote nzoyinza kumbulakameeringa nga balese omukyala atya nze anti mubete ente omutwe ebulakameire is smash atotya muyita anti muyintagali yali muyise nambete ente omutwe
who do this not bishop yasse omuntu antagali batesa ebulakameira how do you deal muntagali tamanyi mateeka gaabwe nzi ebulakameira is killed agani agateekate era bwe kyokola nti bano bablogers bamwabo balya sente. This is what I've told my son. You don't attack somebody to get money. Bajja kutta bamala okukuba abantu mawulire mumpa sente jangu zikuwe nkube nkwasa omutwe zikime kale nze sirobimbuulira ebintu you give me money. Secondly, the blunder the commission has committed is try to negotiate with the political parties, which is not its role. Its role is to organize the elections and announce the results. The only time to interact with the political parties is at the time of nomination. It should be the government interacting with the inter-party forum to harmonize political party demands and the electoral commission. Solving wrangles within the political parties is not the role of the commission. The commission's other role is to mobilize voters to participate in elections. Actually, the commission takes charge of candidates, not just aspirants who have not been nominated. It's like a headmaster caring about a student who has not enrolled into his school. But once the child becomes a student, he is given a copy of guidelines. Yadda mu ntalo n'abebibiina. No, you are always candidates. Ekyokusatu nabagamba nti Mbabazi, like the Americans are doing now, Mbabazi did it. Mbabazi shaped the 2021 elections. He went to court. Nafuna yensonga 10. Why did the judges make 10 points? I'm a student of propaganda. You remind somebody of what he knows. 10 points program. Museveni Nigeria, including Democrats. This is what the judges are reminding him. 10 points of the Bible must be followed to a Christian. This is why the judges said no future elections should be held without implementing these 10. But Attorney General teyakibabuulira asuubula. Asuubula ki? Musuubuzi. Teyakibabuulira. Lukutana kunnozitelo naye ndowooza baali batandise omulwanyisa. Kakati tebaategeera gotafiire ne bamujja mu justice. Kakati these tebaategeera the impact of the 10 points made the election a process, not an event. Nti akalulu tukaba the electoral commission yayina okutegeka akalulu nga process. Nti ebigezo UNEB egenda kulola ebigezo naye ng'esinziira ku ki. Kakati UNEB yo kye yakoze electoral commission bwe yafairinze ne kkooti n'efairinga Abamerika ne bayingirawo. You did not allow this man to campaign. No dira akakazi ako wembabuulirira ti America was collaborating with somebody inside the government. They knew. Anina kibabuulira ti byemukoze. They knew. Omukazi agaana atya Bobi Wine okusula ekiryando ng'omupoliisi n'ayimirira mu mulyango n'asula ebweru. Prudent oka to you. Okubira otya candidate mu premises eza electoral commission. Yes. How can you register, nominate a barefooted man? Alimbigere. You tell him go back and dress properly. Baba go to parliament. So it's, to me, it seems somebody was inside. Nga yakola bino. Naye nga yakimanyi nti I'm nullifying elections without my knowledge. Without these people's knowledge. And this is what we are paying for. And you attack the Americans. Hey. Mwalimu omuntu mu gavumenti. Eyakola ng'ebyo. Ekisajja ekyagundi nga bivaayo bwe biti n'etwezaayo. Kati gwe njagala nkubuulire. Ani yakuba ekifaananyi ky'abamwine ng'ali mu ngoye za poliisi? Ani kinkubulira ani yakikuba wuzani inside. Ate waliwo more dirty
photos abasajja ezebayina ekitegeeza okutuchalinga abantu mu detention ki mwalimu third force. There was a third force ye yamanya eyakolanga nono ng'ono ababuulira tubamulisa nga temumanyi nti ono ayina gurupu eri mu gavumenti mwennyini emulisa. Bobi Wine was receiving intelligence reports every day on a daily basis. Andi nkugambye ye yajja kumulisa. Kakati gwe n'ogamba nti ofuna opondo naye ofuna opondo yansanyudde. Ofuna opondo namulidde ku byuma byange nga bagenzeemu gani tuvumira Abamerika n'abagamba ofuna opondo yagambye I drink my 2 bottles a day and I go back to my Ramsar house. Why should I abuse the American? What do I have? Now one day story America depending on hearsay. How? A country that hosted the 2 American presidents. How many of your soldiers, military officers who have trained in America? There is a relationship between a teacher and a student. There is a permanent relationship between a prisoner and a prison warden. Bujogende Ruzira. Abasibirwako Ruzira. Babuuza abasirikale nga bafukamidde. Because the rule. Wotegerera omuntu eyaliko Ruzira. Abuuza afende nga afukamidde. Kyamulemeramu. Enkoko bw'ogireeta ogisibye ebigere amagulu. N'ogiteera mu katale era tetambula. Bw'oba weesibye essaawa otegeera nti yagudde ng'onaaba. Ogibulyako ku mukono. Indelible ink. Wano Tumukunde zinali ne mu office ya Tumukunde lwe bamufulumyamu. Naye tinfunza yajja ne bazoka. N'agamba Professor Nsibambi omugeni. Lugayo! Professor Lugayo! Lugayo nkateeri! Nzaawe nfulumira n'enziruka. Nga tinfunza akute bazoka agikube gundi. Agikube Tumukunde. Naye Professor Nsibambi, I don't know how the president decided. You, Professor Nsibambi, you're going to talk to Mukundi. Why? These were students at the university and they respected Tumukunde. They respected Nsibambi. It was Nsibambi who prevailed over Tumukunde to get out of the office. Brigadier, I will inform the president, His Excellency, when he comes back. But please get out of the office. Yamanya. Kakati mumulowooza nti abantu bammwe ba officer bammwe mu magye abaasomera mu America wano waliwo omusajja bamuyitaano baamuteeka mu energy yali mu ministry ya energy bamuyitaano. He was fighting for the Russians to access our oil resources. Why? He trained in Russia. The minister trained in Russia. I knew him. Nti he was in energy. Era yali ayagala nnyo abatasha batwale amafuta. Do they pay you bakuwa scholarships abwerere? So you cannot say that the Americans are using hearsay. You hosted 2 American presidents. They took over your security.